okubeera nga tuwagira pulezidenti waffe. Kale maama, kale maama, kale maama, naye NRM wayi, NRM wayi. Okulwanagana kuno mu bannakibiina kubadde ku kyalo Galabi wamu ne Galatiya mu bifo awawandiisibwa bannakibiina, era we kuggweredde nga bawerako baddusiddwa amalwaliro nga banyiga biwundu. Embeera eno eva ku basuubira okuvuganya ku tiketi y'ekibiina kya NRM okuli omubaka Amelia Kyambadde wamu n'asuubira okumwesimbako Grace Kansiime. Kino kiwalirizza poliisi okuteeka obukuumi mu buli kifo bannakibiina kino bawandiisiza, era nga nabo balumiriza obunkenke obuleetebwa abamu ku bakulembeze abali ku tiketi y'ekibiina. Nemuleetera kaadi n'agaana, n'angamba siwagira Museveni, tajja kumpa kaadi, nti toyinza kubanga tuwagira pulezidenti ate ne bakuwa kaadi. Naye nga nze mbadde eddembe okugamba nti ate ndi wa movement nempa Museveni, ate Amelia ne mubuuka nempagira Kansiime ngera bwe muwagira mutima kyeguba gusazeewo. Omwami Okalungi aganye okuwandiika ki abantu abatuuze, ayinamu omutima gugwo ogugamba nti abantu abo bawagira omuntu gwakola ki gwatawagira, ate si muntu eyasoma nti nno yasoma nti yasinga okumanya amaki amateeka. Owulira etteeka ligamba ndi waddembe okwagira omuntu gwenkola ki gwenjagala. Owulira si be bali mu mitima gyaffe. Waliwo abamu ku bakubiddwa wabula nga nabo balumiriza poliisi okuba n'ekkobaane n'ebikolwa eby'effujjo ebigenda mu maaso nga bagamba nti tebaweereddwa bukuumi bumala. Bwe tutuuka ku kiseera eky'okwewandiisa nti nina kye njagala okukola publicly, n'ovaayo n'onnemesa gwe nga DISO, DISO bu DISO ne DPC, nze ndaba nga tosaana na kubeera mu kifo ekyo. Bano abakubiddwa basangiddwa ku ddwaliro lya Seminary y'Enswanjere ku lw'Emityana, poliisi gye batutte okujjanjabibwa, naye nga nabo balumiriza nti poliisi yandiba n'omukono mu mivuyo egibaddewo. Bokka be babeerawo ate nga bakyankalanya, konze poliisi nga tennajja kunkwata nga nkyankalanya. Kati olw'obusungu obungi nina obulwadde bw'omutima ne jjuzi nakava Mulago wiikisi 2 emabega mbadde ku kitanda e Mulago. Kati olw'obusungu bwe nfulira obusungu kati nenfeinti nga ngenza okudda engulu nga ndi ku ccupa Enswanjere nga baŋŋamba mbu patrol yendeese ne DPC, kyokka nga sibalabako bombu basimbudde bagenze nga tebalabye na ku musawo yenna mbu nno banzijanjabi. Tuli mu kweregisteringa ku bitabo ebya Yellow Book, n'ekijja kitya nga abaregisteringa bonna babeera ba Amelia, balinga bayawula mu party. Abavubuka tebaagala baregisteringa, baagala abakadde nti ye movement Congo. Tukooye okutiisibwa ne bannaffe okutuusibwako obuzibu obw'engeri ezimu. Oseeko omwami gwe bayita Ssebulinde John Bosco ow'abavubuka owa NRM aliwo kugatta na kutabaganya so si kuvumirira na kwonoona. WBS wetukidde mu bifo ebiwandiisibwamu nga bannakibiina batabuse bya nsusso olw'ebigambibwa nti waliwo olukwe olukoleddwa okubalemesa okwewandiisa, anti baliko oludda lwe bawagira wadde nga balaga nti bannakibiina kya NRM. Obutali butebenkevu mu bifo we bawandiisiza kusinze kulabikira ku kyalo Galatiya ng'eno yo poliisi kumpi buli lunaku erawuna enkya n'eggulo, era nga bannakibiina abamu bagamba nti kino kibalemesezza okwewandiisa. Aloysius Ssengendo, WBS TV, Mpigi.